Yes, for Eddy TV, you can use the card and once the mutia, Molimutina, subscribing, I don't pay the video, no collecting banana, or Yabaka Tambra Tambra, Akosadi Abasebu, Fabinja, or Abaimbi Bafe, Abazani Bafimo, biographies Abasebu, Bana Zuno and Sunga, we attend up subscribing and enough subscribing, I don't pay the video, no collecting. Sounds now Yagatambra Tambra, Maudia Gatambri Saweno, Maudia Eddy Kenzo, Yafidwa Blaza, with Blaza Weno, Evia, a Blaza, or Nevia, Yamukanya, Kondi Mukwa, Nevia, Yvachavi, Gampa. Kati Eddy Kenzo musajja watu essaawa eno takikiriza nti bulaza we yafudde bambi takikiriza nti ow'oluganda yafudde era nga yabadde eruda bulaza we oba yabadde mukulu we yabadde muganda we omukulu ddala ddala Eddy Kenzo era nga bafaanagana oba wetegereza ekifo ebifaananyi oba wetegereza ekifaananyi kibeekubisiza naye obalaba nga baagala okufaanagana ne musajja mukulu oyo mande abadde amanyikiddwa nga mande bambi yafudde essaawa eno mawulire agatambulatambula nti bemanya amakulu yatuuseeyo dda kibagenda okuba nga baziika mande naye nga Eddy Kenzo takikiriza Eddy Kenzo olunaku lweggulo waliwo amawulire agabadde gatambulatambula nti musajja mukulu yazirise olw'ensonga nti ekikangabwa kyamususeeko bambi ekikangabwa kyamususeeko n'essaawa zino wenjogera abakungubazi batandise okuba nga batuuka gye bagenda okuziika musajja mukulu ono mande naye nga abantu bonna tebakikiriza ndowooza olengera musajja mukulu yayagala okumufaananamuko Eddy Kenzo baayagala okuba nga bafaanaganamuko ekiraga nti bambi bakabulaza baluganda abyadda era nga Eddy Kenzo agamba nti ono yabadde mukulu we olunaku lweggulo amawulire ga mande gano okuba nti yabadde afudde gatandikidde ku peji ya mwana muwala Maya Musuuze era nga ono yabadde ye muwala wa Eddy Kenzo yasusse okubanga ateekayo amawulire oluvannyuma ne gasaturate nga ku social media platforms eziwulako zino ezisinga nga galaga nti bambi mande yabadde asiza omuka ogw'enkumi era nga abasajja abakambwe be bamukubye naye nga ekyamukubisizza tekinnaba kuzuuka Eddy Kenzo avudde n'asaba poliisi ekole ku lune ekitegeerekeka enoonye ani eyasse musajja mukulu muganda we amanyikiddwa nga mande Eddy Kenzo afudde n'agamba poliisi abantu bangi babadde baziba batta naye nga tebawa alipoota Eddy Kenzo asabye poliisi n'agamba atisiko ku mulundi guno bakole ku mazima banoonye ani ayinza okuba nga ayasse mwana mulenzi mande kubanga mande bamusebusi abatuuze abasinkanye mulambo gwa mande bagamba nti mande basemutte bakubye mukubi era ge mawulire agatambulatambula galaga nti mande yakubiddwa bukubwa abasajja abasambaganye abasajja abatemu be bamukubi naye nga poliisi yategeeza nti egenda kuba ekola okunoonyeza mbagirawo okufuba okulaba nga banoonya ani ayinza okuba nga yasema nti ninga bambi Eddy Kenzo takikiriza Eddy Kenzo okuva olunaku lweggulo takikiriza era Amaziiga bagira ekisa ne gamuyitamu Amaziiga gagirisa ne gamuyitamu olw'ensonga nti bambi takikiriza bulazowe Eddy Kenzo bulazowe ne babadde banga sigwavu nnyo nga boogedde mukko naye ebbanga sigwavu nnyo abadde amumiitinga kukko ne banyumyamukko ne boogera mukko ebbanga teribadde gwavu nnyo ne maama byatuuse ate kati kyamukanze nnyo musajja mukulu bambi Eddy Kenzo yewuunyiza nnyo okuba nga kabulaza yafudde okuddamu okuwulira amawulire agamukwatako yazeemu ati kuwulira amawulire ate agamubika nti bulaza we afudde ate nga abadde waiseeko ebbanga tuno nnyo nga bamiitinzeemukko naye nga basisinkanye n'ati yagenze okuddamu ate okuwulira amawulire agamukwatako bulaza we ate nga bagamba nti afudde essaawa eno gemawulire gatambatambula ku social media naye nga Eddy Kenzo ye bambi embeera si nnungi bambi ku saidi ye bulaza gw'abadde ayina omuyeka ow'oluganda omulenzi gw'abadde ayina bw'atyo bw'afudde mu ngeri ey'engirigiri mu ngeri ey'ekyeyonenere mu ngeri sigamba nti yalwadde Eddy Kenzo agamba nti singa kale kisiko yalwadde ofundako wabeera alwadde omanya nti obulwadde bwe bumusi naye omuntu talwadde omuntu abadde bakubidde nti afudde naye kimuse nti bayaye bamukubye Eddy Kenzo agamba nedda bannange poliisi mukoleeko ku luno mukole investigation ennungi mukole ku investigation ennungi Eddy Kenzo bambi abasabi n'abagamba bamuyambekoko ayagala kumanya aba bamutidde bulaza we Eddy Kenzo agamba nti yeetaaga okumanya aba bamutidde ow'oluganda lwe agamba poliisi munyambe nzuule ani ayinza okuba nga yasse ow'oluganda lwange mande ow'oluganda gwe mbadde nina omu bw'ati ng'akatiko ekibiriiti okuba nga ate bamusaanyizaawo ate ne bamusaanyawo mu nzita eri enkambwe mande bamusse mbukambwe
mande bamuse mu bukambwe bambi Eddy Kenzo kyovola buli wajjukira okufa kwa muganda ngeji bamusanzemu nga ngeji adafananamu ayungula Amaziiga n'okusitika nga kwotadde Musajja Watu Eddy Kenzo si byangu naye nga bambi musabire Eddy Kenzo mumusabire kubanga embeera esinjire nga poliisi yeeyamye okubanga kuno egenda kunonyikola alipoota eraga abasajja abasse Musajja Mukulu mande poliisi yeeyamye okubanga ekola okunoonyeza okutabangawo investigation baasuubiza okubanga bagiteekamu nga baagisuubiza okubanga bagiteekako focus ebere successful okusinga ku investigations eza bulijjo simanyi naye nga Katonda ye bw'atyo bwe yasazeewo manyi bisa ebisinga omuntu ng'afudde n'okola investigation yenkana etya aba agensigamba nti bona afuna amusi anakumawo nafuka mulamu nedda pe kugambambi Eddy Kenzo nakyo kimutabula gamaziiga Musajja Watu akyagakulukusa nga poliisi agisabye ekole investigation ku luno bambi bazibali ayinza okubanga yasebulazowe ani ayinza okubanga yamukubye ani ayinza okubanga yamukubye bamukubidde ki lwaki bamukubye Musajja Watu talina buzibu bonna bonna mande ono abantu okukyala bagamba nti mande abadde talina buzibu wadde n'akamu abantu talina buzibu manye bisusinga abantu bonna omufugu afa bamwongerako birungi naye ngaabasinga bagamba ne Eddy Kenzo agamba nti bulazo tabadde na buzibu wonna bonna ekyaddala era agamba nti yewunyiza okubanga ate yakubiddwa bukubwa okufa singa obadde babadde ofundako ne bamukubye bukubi n'afa mande si byangu naye nga byebisala nebitambatambula ku social media mande agenda kubaazikibwa essaawa yonna musubscribe ng'ekisabanyi ekya Musajja Mukulu mande bulanzi wa Eddy Kenzo naye nga Eddy Kenzo Amaziiga gakyagakaaba bambi akyagakulukusa Eddy Kenzo agamba nti yakoma okukaaba nga lwema namakula amukyayi n'atazzeemu okulabika nga akaaba nga ne bulanzi we afudde mande si byangu naye nga Katonda bw'atyo bw'asazeewo manyi Katonda yatuwa ate yatuggyako musubscribe nge ate mupeye video no kale comment section weeriyawo obubaka buliwo mu comment section weeriyawo. Bulungi mwera.